Funze byonna byonna kirabo ebintu byakola abikola nga akimanyi bulungi nti si bintu birungi byabadde ng'akola omwami we Brandon oba tugambe nti ekibadde kimuyitsa Brandon bwatyo n'abeera ng'amujolonga n'abeera ng'amuvuma n'abeera ng'amukola buli ky'omanyi ekibi olw'ensonga yabadde yawasa Brandon kitegeeza nti kirabo waba afunye omusajja nga yamuwasizza kirabika ayinza okubanga ate agenda kubanga amuyisa bulungi ng'ate tagenda kubanga amuyisa Brandon nga w'obadde ng'amuyisa kubanga ebigambo ebivudde mu kirabo ngenda kukugamba ffenna tubadde tetubimusuubiramu tubadde tetusuubira nti alina n'amagezi bwe gatyo agasobola okuvaamu ebigambo ebitegeera kaakati nno olitavangayo n'akugamba nti akoze ekintu nga takitegeera ekyo tebakikulimba buli muntu yenna agenda okukola ekintu aba akitegeera bulungi kye kiringa oli w'anaakeera n'agenda ku musawo omuganda abeere ng'aloga munne abeere ng'asiraanya munne tolowooza nti ekintu ekyo aba teyatudde wansi n'akirowoozaako jjukira tekimujjira lunaku lumu kugamba nti kakikole nedda asooka n'atuula wansi n'agamba ngenda ku musawo waawa n'abeerawo n'asooka n'abirowoozaako kakati oŋŋamba otya nti omuntu oyo byakola aba teyabitegeera era nze ntunuulira oli aloga munne n'avaayo n'asinika ebinyomu ng'asaba kumusonyiwa babeere nga bakusonyiwa ki oli natta abaana ba munne oli n'akola buli kyamanyi ekibi olw'okubajja kuvaayo asabe busori bwe kakati nno mu bino byonna ekinjogeza ebyo sijja kuyita wala mu kino bukirabo ebintu byakola abimanyi bulungi nti si birungi era akimanyi bulungi nti omusajja yenna yeetaaga respect omusajja yenna toyina kubanga omuvumira mu bantu naye ate waabanga ye kyakola kitegeeza ki n'otuuka n'okubanga oyambulira omusajja wo mu bantu newankubadde nti ate gwa beera yamuwasa mulekeremu ka respect ng'omusajja kubanga njagala nkubuulire okusinziira ku mpisa za kirabo tasobola kufuna musajja n'amuwasa n'agonda era ayina kubanga atambulira mu buvubuka buto bwagenda okubanga ajolonga bwagenda okubanga avuma ekyokubiri omusajja ne w'omulondoola kyekiringa n'omukasajja okulondoola mukazi we muganda wange oba omala budde omuntu yeekuuma yekka kubanga osobola okumuziyiza n'omugamba nti togenda kutambula ate n'ayagala ku banneyiba n'omugamba nti togenda kugenda wano ate ng'owabooda aleese ttooke yagenda okuba nga akimaliriza naye so woba ofunye epata naawe omuganda wange tokolanga kirabo nti obeerenga omukuuma nti obeerenga okola ki ebyo tebigenda kukola amakulu wadde n'akatono gwe kisookera ddala weesige katonda ogambe katonda wobanga gweyampa omwami ono nsaba omunkuumire wobanga gweyampa omukyalo ono nsaba omunkuumire kubanga gwe newoomuteekako security eyawa unless ng'ogenda kumuteekako mmundu ate era newaanaaba agenda mu kayu ng'awo nno munnange n'owa security ayingira naye awo nja kubanga mpulira but if not that muganda wange obeera omalaki obeera omala byamubulago so nno mu bino byonna kirabo byabuuliridde era nze nno ekintu kimu kyensinza okuba nga nkwotingamu omwana muwala era okuba nga talondoola mwami we kubanga ekiva mu kulondoola omusajja ne w'omusanga ng'ayogera ne mukwano gwe w'obeera nga kirabo nga wamagezi olina matono ogenda tandikirawo fayiti awo nno ogenda kuba nga omuswazizza olaba w'ogenda okufiirwa omusajja muleka akole byakola kasita akomawo ewaka ng'ali bulungi ate n'atakuleetera mukazi yenna naye ebyokugamba nti k'omulondoole k'olabe abakubye ku ssimu ye k'olabe baki muganda wange ojja kufa stress ogenda kwemalako emirembe kati nga w'olaba omwana ow'obuwala omwana ow'obuwala kirabo we yeemalako emirembe eri Brandon naye nga mu bino byonna kirabo tewaliwo kintu kyonna kyakola nga takimanyi era bino byonna byakola nze ŋŋamba bakunze disrespectinga Brandon olw'ensonga nti yamulabirira yamuwa buli kimu era omukazi nga yakuwa buli kimu bakazi batono asobola okusigala ng'akuwa ekitiibwa kyo ng'omusajja ennamba esinga eba egenda kubanga ekuyisaamu amaaso olw'ensonga oba walemererwa okubanga weekolerera kati n'agamba kankusomesa essomo
olinyumizaako ne bazadde bo. Naye nga yotuvuddeyo ate tuzze wa Nansamba. Nansamba simanyi lwaki aganye okubanga kakkana. Nansamba alemeddwa okumanya mistakes ze. Nansamba tolowooza nti Kirabo musiru. Ate ffenna wetumanyi Kirabo samwa samwa. Kirabo yabeera kweza ennyumba n'atasobola kubanga akwatulira nti si gwela ndi roodi. Kakati mama w'oba wamugobayo kitegeeza n'emikwano gye yali ayina obeera wagimugobako. Banange Nansamba weewummuzeeko. Ate bino ebintu by'okola bigenda kukuleeterera ddala okuba ng'ofiirwa omulimu gwo. Mukyala wanditudde wansi n'okkakkana n'omanya omulimu nti ndi maneja, nina okulaba wa ekizimbe ky'omugagga bwe kiri n'okuba nga nsoloozaamu ssente. Byebyo byokka ebisigadde muganda wange tononooza. Simanyi lwaki oganye okubanga weewummuza. Kati olunaagira nga bossi akugobanga agamba tokyalina makulu kati kyonna ekizimbe kikyo kyategedde nti tokyali sigwe nannyini nnyumba. Ate baategedde ne nannyinizo. Kakati gw'osuubidde bagenda kuddamu okukuwa ssente bayinza obutaddamu kubanga bazikuwa. Olaba w'ogenda okufiirwa akalimuko ne bossi ye kennyini talina kintu ky'agenda kubanga akumisingako. Agenda gamba mumisingeko kinga n'emyezi gyange gyennyini abadde nga tazinsasula. Amanyi waliwo omuntu gwe bajja ne baloopa n'agamba kinnansamba kyange kino kibadde kimpeera ssente mu budde kirabika kyali kyagala kubanga kyebustinga. Naye w'obanga ne ssente z'omugagga toziwaayo kaakati we banaaba bakugobye ogenda kubanga weekwata wa Fairly Trending Hijab e Cairo. Ogamba otya? Provia Mbabazi, Praise Saudi, Aisha Mbabazi, Nalongo Nakamia, Benson Kamoga, Sharoni, Amati, Namuju Asmatine, Namiel Sara, Ogambote Natsiye, O Asia, Ogambote Nyangoma Alice, Jami Patience, Babidi Shamira, Ogambote Prosi Prosi, Rosemary at Hire, Namuli Rose, Watibama Okota, Chimuli Joseline, Dibo Gazalidia Halima, Ogambo tene na yebare, baby was someone hurriyeti ne Zahala, Leila nebeke Dubai, Ogambo tia babidi ya Gloria, kansubire nti mulibulu njibana ba mama, na bagala Aziza ne Monica Nankabira, Chisache Harrieti, Luka ya Muhammad, Ogambo tia na mpija Aisha, Ogambo tia Harrieti kota Denulu, Avoli Magie Chegegwa, Florence na Mayanja, ne Mudondo Lydia, Diana ne Madina, Ogambo otyeyo. Naye nga yotuvuddeyo tuzze wa Nalongo kw'otadde ne muwala we Nakato. Mukazi wattu yalowoozezza ebigambo bye yabuuliridde abaana be babitegedde era ne babigenda bulungi ku bwongo. Naye ate abaana batulaga nti bo beeyongerera ddala okubanga basattulukuka. Kino nno kikwasa ennaku eri omuzadde omukyala alina abaana be. Bannange ngenda kukugamba nti kiruma nnyo okubanga olaba abaana bo baawukana, abaana bo tebakwatagana. Kyokka ng'ekisinga okubanga kyewuunyisa, omuntu eyabireeta ali ogu ye Ssaalongo. Kakati nno mu bino abaana tufunemu ki eky'okuyiga. Tetuyingira mu ntalo z'abantu bakulu, tetuyingira mu ntalo z'abamaama baffe, tetuyingira mu ntalo z'abataata baffe. Otherwise tugenda kwawukana. Ono alondewo Saidi eri, n'oli alondewo eri, mutandike okuba nga mwerumaaluma ng'obwana bw'enjala. Kati y'ono Nakato kw'otadde ne Babirye, ebintu bya Ssaalongo kw'otadde Nalongo byabaawukanyizza. Babirye takyayagala kumanya ono kyayogera, ate era n'ono takyayagala kubanga amanya. Naye ate bandibadde at least bawa maama waabwe respect, kubanga bo kennyini basobola n'okwereetera maama waabwe okubanga afa stress. Ebyo byonna byandibaddewo nga Ssaalongo ayina omukazi omulala naye ng'akwatagana n'abaana be. Omanyi omuzadde w'oba okwatagana n'abaana bo, ebyo ebisigadde obite ekebbali. Naye ate w'olaba nti n'omusajja yagenda abakumpi baamutwala, ate n'abaana bo tebakwatagana, abaana bo bajjula kweyuzaayuza, osobola okuŋŋamba nti gwe omukyala osobola okubeera emirembe? Emirembe gyennyini giba gigenda kuggwako kubanga essanyu ly'omuzadde yenna kwe kubanga abaana be bakwatagana. Naddala abo abazadde abategeera, omanye era waliyo n'abazadde abataagala baana baabwe kubanga bakwatagana. Omuzadde ng'ayina Saidi ng'alinamu abaana kw'otadde n'ebyana, naye ng'omuzadde yakuza abaana be
Bulungi atenga abaana be bonna abaagala. Tosobola kungamba nti musanyufu ng'alaba abalongo be tebakwatagana. Bakayise The Neighbour era nkasangibwa ku Trust Films. Munna Uganda nkwanjulira Trust Events. Gabano no be bakafuluma kutegeka emikolo eja buli ngeri. Olina mbaga, kivulu, corporate event, graduation parties, mweleso, obo mukolo gwonna. Gubakwase bagufuro gw'ebyamagero, bagufuro gw'ekijukizo. Trust Events batimba omukolo ne bagwambaza. Oyagala boogezi ba ku mikolo, video coverage n'ebifaananyi eby'omulembe. Balina obutebe, emmeza, ebimuli ebya class. Nabyo nabiweetaze ku mukolo gwo okugufuro ogw'enjawulo ogw'omuwendo mu bwangu ate mu bwesimbu. Trust Events basangibwa Kyanja ku ssimu 0748 316 45. Kale nnongo oyagala omukolo gwo gwakayakane, kwatagana ne Trust Events anti beebeesigwa.